kukira abazira baffe mwebale nnyo mwebalire ddala andeko commentingako bimbadde abalala nga bogegeko etako waliwo city schools nziwulidde you have very many city schools you have good roads you have health centers that have edagara, medicine, essential commodities, RDs azogedeko bulungi ebule, kubanga echechisi wanowoka. That's why the president is always insisting on us okwekolera ebintu ebyaffe, byetuta depending ku imports. Ebintu ebivaamu wabweru ekintu ekibaawo ng'eyo kuyita ebadde eva Ukraine ne Russia ekola emigaati kati nga naffe tuimpootinga wiiti lwaki tuimpootinga wiiti naffe tukole ebyaffe tuyina mireti waffe ono bamuyita batya mu Luganda akalo akalo kaffe tuyinza okakolamu emigaati gyaffe netukatungula nekatuuka ku ddaala erikola omugaati.